sente zuwe wa bachara za uwe katiza katufunibwa abachara imetwaro 13 na dara betsingo kuyamba abachara abaina abatali bafumbo single mothers oba abachara bari ko buremu tumaze myaka katengeye 3 ngatukubiriza ministries nebi February binene okubantu bateka ko ekifo ky'abakyara basobola okukumiramu abaana basobola okuyonsezaamu era kati mu kukubiriza kuno nekawefube kampeeni gye tubadde tuyitamu palamenti yo yakituukiriza ministry ya gender yakituukiriza women council bajja kuba nga bagenda e Nairobi okukyarako kubanga tufunyeyo okusomozebwa wadde tulimu enywa emmere nyingi akatale kakyali wansi nnyo n'olwekyo abakyala bajja kuba nga batambula nga bagenda kunoonya akatale k'emmere yaffe.